Latib Muwonge eyita dancing master yaketa abamunnwana z'ebikonde by'ensimbi 5 era nga zonna aziwangudde. Ye Omutanzania Ally Mbukwa gw'agenda okumeggana naye olunaku lw'enkya alina ennwana z'ebikonde by'ensimbi 7 naye ng'awanguddeko 5 era n'awangulwamu 2. Ababiri bano bapimiddwa olwaleero, Muwonge nazitowa kilo 65 ate Mbukwa nazitowa kilo 62. Ennwana endala 8 ze zigenda okujja balabi ekifo ku maaso nga mulumu ku zino lw'abakazi wakati wa Salimati Besigwa ne Rachel Musubika. Laundi esooka mudaakiika esooka ajja kuba ali ku ettaka. Mwena nkomye mudaakiika esooka. Nze mbaze butikitiki buna. Omu ku batesitesi atubulidde obukulu bw'ebikonde bino. Tuli ku musingi oguzimba abavubuka bano basobole okubanga balwanira emisipi egyama. Era olulwana lw'olunaku lw'enkya lugendereddemu kulaba nga Latib Muwonge lwongera omuwa that confidence gye twetaaga asobole okubanga alamuza omusipi guli ogwa Africa. Regina Nalujja, NTV Akawungeezi.